No, we're going to say what? Thank you very much. Weba ni kumumikiriza. Waje muwadde kahaga ako. Si wa kubachi. Watu abasinga. Chalo mkuru. Ya tabangu labyo dunate ya tereza. Kino tata chakula. Baga amanti empaji awaka. Yegumye nyumba na matabi neganywera wa kino tata chakola kibala ganti tulina kutambulira bumu era naffe kutambula naye bumu yadde ndi kojjawe naye ate nanga alina byampabula kwabaga omuntu aba kusinga ennaku ssatu ku nsa alina bye yalaba gwe byoto nalaba kati kojja kitonsa ngambye yankubira simu wiki ewedde nti bagenda tuwa machines ezikamula eddagala lyaffe kubanga baali keberanga ddungi kakati angambye nti bagenda tuwa machine ezigenda okubanga zikamula eddagala eryo era kuwandeetedde kuba nyina gye mbadde endaga kati gye mbadde endaga ninsazaamu omukolo gwe mbadde ngendako ningaakansooka eŋŋende kuba kino kintu kikulu nnyo kugamba bulamu bwange research gye mbadde nkola ndaba ngaeri ku nkomerero yaayo nti nyinza okulangirirwa mu nsi